Maama wange wamutajja kitaffe mu kkomera tugenda kukukyawa obulamu bwaffe bwonna nze nkugambye. Oba mumukyawe senga mulaba eno ensobi gye mukoze naffe weetandisa otutabula. talina bye tutabuddemu. Mapesa tafulumye okwo si kutabuka. Abantu banaawulira batya nti no maama n'abaana be beekobanye ne basiba taata waabwe mu kkomera? Kibi nnyo okusiba taata. Kijjawo ensobi taata gy'abadde akola ey'okututulugunya. Awo ne baga abaana basibye taata waabwe. Ffe ne tufuuka ababi ate ng'ensobi maama ne senga be bagikoze. Kati tugende tugyeyo taata waffe mu kkomera. Tugenda kikola tutya? Studios 25 years. Kefa abaana bange mwebale kusaba. Kitamwe tumukutte ali mu kkomera tumusibye. Akoze eki? Abadde abatulugunya koffe katubiyingizeemu gavumenti. Senga mukoze ensobi. Ebibi bibiri tebikola kirungi kimu. Kati twandikoze eki nga kitamwe abadde asusse okweyisanga ensolo. Ekisooka ye kitaffe. Oba abadde atutulugunya oba abadde tatutulugunya ye kitaffe, tetulina gye tugenda kujja kitaffe mulala. Kye tubadde tulina okukola tubadde tulina otuula wamu ne tuteesanga family. Kati tugenda teesa tutya ng'ali mu kkomera nga ffe tuli wano. Saagala mwefule beerabidde kitamwe byabadde abatulugunya. Kati ffe tumusibye tugenda kumusiba paka afune amagezi agamanya nti abaana teyazaala bakutulugunya, alina balabirira bulabirizi. Kati ekyo kimukoze kigenda mwongera bwongezi busuumu. Yeerabira ensobi z'abadde akola akulembeze kino eky'omusiba. Mwe kye mugamba kitamwe byabadde atukola mwebadde bibasanyusa? Bibadde tebitusanyusa naye Katonda atukubiriza osonyiwa abatukola obubi. Maama Wange sigaanye taata abadde atuyisa bubi, naye kyemukoze ekyokusiba taata tetukiwagira. Maama wange wamutajja kitaffe mu kkomera tugenda kukukyawa obulamu bwaffe bwonna nze nkugambye. Oba mumukyawe Senga mulaba eno ensobi gye mukoze naffe weetandisa otutabula. talina bye tutabuddemu. Mapesa tafulumye okwo si kutabuka. Bannange olaba abaana be basaze eddiro we bazze ku sayidi ya tata waabwe. Babyerabidde byabadde abatulugunya byonna bali ku sayidi ya kitaabwe. nze kimpeddeko bakimmazeeko. Naye ate kyenjize kiri eki nti omusaayi guguba musaayi. Senga yasinze okwonoonera ddala maama waffe. Maama abadde tasobola kukwata taata n'amuteeka mu kkomera, naye senga yasinze oteeka empisa ensiiwuufu mu maama. Kati essaawa tulina okusala amagezi okulaba nti tujja taata waffe mu kkomera. Abantu banaawulira batya nti no maama n'abaana be beekobanye ne basiba taata waabwe mu kkomera? Kibi nnyo okusiba taata. Kijjawo ensobi taata gy'abadde akola ey'okututulugunya. Awo ne baga abaana basibye taata waabwe. Ffe ne tufuuka ababi ate ng'ensobi maama ne senga be bagikoze. Kati tugende tugyeyo taata waffe mu kkomera. Tugenda kikola tutya? Simanyi naye Katonda y'anaatuwa amagezi engeri y'okujja taata waffe mu kkomera. Nga tulindo Katonda otuwa amagezi ndowooza tujja tugenda ku poliisi. Nange nomulamu abaana bange kirabika banyiize kye tukoze kirabika tekibasiiza bulungi. Nze ngamba mulamu oba tupapye oba tusazewo mu busungu. Naye mulamu abo baana bato. Abo abaana tebannayawula kirungi na kibi. Ffe kye tukola tulwanirira bo future yaabwe.
Mulamu katulinga agamba nti abaana bategeera okutusinga. Mulamu tekikwatagana okunyiiza abaana bange tekimpisa bulungi. Nze ngamba basooka enjogereko ko nabo. Nze sikiinaako buzibu kyemusalawo kyonna. Nze ndekawo ebyokukola byange nenzira ku nsonga zammwe nga nnwaniriramu. Naye muwe muwulira nga kyemusalawo kyekibawo emirembe. Nze ndi ku sayidi yammwe. Sisobola kulemesa kintu kyonna kubanga nnwanirira mmwe. Mulamu kanjogereko ko nabo. Musa, nsaba onsonyiwe. Sente zo akakaaga nze nazironda. Gwe wazironda oba gwe wazibba? Zaakugwako n'enzironda. Naye okuva we nazironda ekintu kibadde kinnumiriza ku mutima nti ndi mubbi, nakola bubi. Sente zo wali ozeetaaga kyokka n'enzironda nesizikuwa n'ensirika. Kati mbadde nzize onsonyiwe nga bwe nagamba nti nina sente zensuubira okufuna ebbanga etali awala. Bwe naba nfunye sente ezo nja kujja kwakakaagako nkakuwe ne muganda wange nsaba onsonyiwe. Nakola bubi nsonyiwa. Medi wanje ondaba nze ndi mwavu siina nnyo n'ekintu ky'okoze wansobya ozo neetondera ekintu ekyo walayi kinsanyusizza. Olaba ensi eno Uganda ejjudde agabbi. Oli akubba osobola n'omukwata n'ekintu kyo ng'akitwala n'omugamba wange ekintu kyange okitwalawa ng'ayagala nakukuba bukubi. Sinakindi asobola n'okutta. Negwe ekintu ky'okoze sakulaba ng'olonda sente zange n'osazeewo jjo neetondere. Medi walayi ekintu ky'okoze walayi kyabuzira era gwe muzira wange ku kyalo kino kijonjo. Walayi nkwewunyizza. Kintu ekyo ky'okoze ky'amaanyi sikisobola nakisobola nze kikola. Medi era nze sente nzikusonyiye. Nze nja kuwala sente zange ngende ewa Doreen nzimusasule. neyanzizza. Tuwebaza ekimbadde nnina okukola. Olaba ekintu ky'okoze nze sobola nakikola. Nze alina n'okwebaza. Medi ky'okoze kirungi nnyo weebale gwe muzira waffe ku kyalo kijonjo. Medi nkwewuunyiza nnyo. Ky'okoze tekikolebwa muntu mutiitiizi. Katonda weebale kunzija mukomera sikomyewo maka gange baana bange kati nkitegedde mwe baana bange abaddala omusayi gwange
ne munzija mukomera munzije mukomera mbadde mukomera ng'abantu abeeyita mikwano gyange nga beesomba bava ku kijonjo nga bagenda ku polisi okunnumiriza okuwa obujulizi mbu ndi mubi nnyo sisaana kubeera mu bantu nina kubeera mukomera siina mugaso ndi nga balumiriza polisi enyweze baana bange ne mujja ku polisi ne mukaaba ne mwekalakaasa nga mugamba nti taata mwagala taata wammwe era polisi nesinzira okwo nenta munkomezawo waka mwebale naakakitegera nti mwebange kyemukoze kirungi kinyambye era ntegedde nti buli omu alina okubeera n'abantu be mwe bantu bange kati kyensaba njagala basuubiza ngenda beera taata omulungi ngenda balabirira sigenda kuddamu kuba kukola kintu kyonna kibayisa bubi kibatulugunya ngenda balabire mu buli kimu nga kitamu naye ng'ekyo sinakikola nsaba baana bange munsonyiwe nsaba mapeesa nsonyiwa taata wange nze nakusonyiwa dda nga tonnalowooza nakujja twetondera nze nenkusonyiwa wansonyiwa dda mwana wange weebale bambi keefa byonna byenkoze nsaba mu binsonyiwe byonna byebayisizamu mu binsonyiwe baana bange banje Siraba nsonga lwaki nga nokusonyiwa nanze nsonyiwa onsonyiye weebale nnyo mama keefa amazima mbadde nafuuka ekizibu mu bulamu bwammwe mbadde kizibu kinene nnyo mu bulamu bwammwe naye nkusuubiza ngenda okubeera omwami omulungi ngenda okubeera taata omulungi byonna bye nakukola sigenda biddamu nsaba onsonyi nsonyiwa ngenda balabirira nga taata ngenda balabirira ng'omuntu w'obuvunanyizibwa naye kyensaba kunsonyiwa byakatonda wangi mama w'abaana nze ndaba okwetonda obwetonzi tekimala otulabiza ennaku nyingi naye okuva eri wetonde bwetonzi nti saakunsonyiwa ndaba tekimala mama keefa bambi nsaasira maama omuntu wasaba ekisonyi kiba kibi ate ogamba omusonyi kuba ensonyi ayinza ozifuula obusungu ate nekiba kibi gye tuli mwana kyeyogedde kituufu mama keefa nkubuulira amazima sigenda kuddamu kukola nsobi mbadde nkola nsaba onsonyiwa munange saasira kwatibwa ekisa wulira muli ekisa mugwe funa ekifo mu mutima gwo onsaasire kati mama keefa bw'otansaasira nagenda okunsaasira ddala ani ng'abantu bonna ku kijonjo bandazze omutima bandabidde mu maaso kati mba abantu abasatu mwe bange mwe bensigaza bantu sonyiwa kale kankoleko efa kyagambye kusonyiwa naye olekedde ekigezo kinene ekyokutukolera ebirungi otunaazeekeko lyokubonaabona lyobadde otusiiga nga buli lunaku kituufu ndi ku kigezo naye nga tuli ffenna bana nga munkwatiddeko njasobola okiyita era nyina ebbanja ddene ery'okusasula nsaba munyambeko tukwataganyire wamu ndisasule banja ki banja weriri nja kuba mbanyonnyola ekirungi nti onsonyi endowooza kumu nsonyi endowooza nja kusobola okusasula webale nnyo bambi esuubira ku kimu kijja kusoboka mama keefa bambi webale omutima ogwo omulungi webale kunsonyiwa nsonyiye naye maama badde kiwagi bannange sigenda biddamu ebyo njize munaze omutima gwe nina okoppa naye nina okufuna omutima ng'ogwamu kweyisa obulungi mbadde neeyisa ng'ensolo baana bange keefa keefa webale kunsonyiwa mbadde neeyisa nga salambwa omusota gwe nnyini webale kunsonyiwa kale mapeesa webale kunsonyiwa bannange mwana wange kati gwe musika wange
ondaze omutima nti ate gwe omutima gwo gwa njawulo nnyo ngenda kwesibako omwana wange nange nkyuke mbere mulungi mbadde mpologoma nga ntaagula n'ebyo nange mbimaze sigenda kuddamu bayisa bubi mwebalijumebalire ddala mama kefa ebbanja lyenva bagamba nti ninaamwe ina kunyambako okujja okusasula lyeribaleese wano. Mukisa twafuna obutakkaanya ne twevuma bingi ne tweyogerera bingi naye nga ebbanga eri lyonna nga simanyi nti nze mukyamu bulijjo ye yali omutuufu naye nga simanyi so mbaleese mubeerewo nsabe ekisonyo eri omukyalo oyo. Mukisa ebbanga lyonna lye tubadde naawe nga twevuma nze mbadde omusobya nze mbadde omukyamu gwe bulijjo gwabadde omutuufu ekyo nkitegedde oluvannyuma lw'abaana bano ne mukyala wange oyo kunzijja mukomera ninkitegeera nti bulijjo mwe bantu bange gwe mwanyinaze omu bw'ati ku nsi gwe nina sirina mulala gwe gyensobola kufuna mulala so nzize kwetonda byonna bye nakuvuma bye nakwogerera binsonyiwe tuddewo ye nze bya Katonda nzize kwetonda nsonyiwa tuddewo nga bwe twali abooluganda bya Katonda bye weetonda obijja ku ntobo ya mutima gwo biva ku kitundu ekyesigika ku mutima gwange webitudde biva mu nze nga mbyekakasa. Nze siraba nsonga lwaki onneetondera abantu boolina okwetondera be bano kubanga be nali nwanirira famire yo nze ne bootanneetondera wabula weetondera eno famire yo. Mama Kefu Mukisa mubuulire ekiriwo oyo bya Katonda ne mumusonyiwa n'abaana bano omuba mwamusonyiye nze ani atamusonyiwa era nsaba naawe musonyiwe anze sikulinaako buzibu famire yo weba yakusonyiye nze ani atakusonyiwa onsonyiwe neyanziza Mukisa kakati mu mirembe akabonero kalaga nti tuddinganye nga booluganda tuli bwawamu famire ebadde yekutulakutulamu kati ezemu neyegatta nsaba tukole akabonero k'okwegatta tubeere nga tuli omuntu omu kati tata mwe mwamusonyiye bannange we bali kunsonyiwa we bali nnyo Mama Kefu ate gwe oli makula we bali kulaga mutima gutanyiiga gunyambye okuyiga bana bange mujje tuli famire mu kati